abalungi mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mujje baleke emirimu kansuubire mukama bakuumye bulungi, nange mukama nkoze bulungi era nkuumye. Leero tetugenda kubeera na kusinza kubanga nataataganyiziddwamuko katono. Jjo nabagambye nagenza okuŋŋema nenfunamu obukosefu butonotono, so nyina wentambuddemuko wendazeeko, mbadde nyina gwengenza okulabako, naye nagenze neetegese nga nkimanyi tesaawa bweziti nyina okwogerako nammwe. So nyinza okulabika nga atali wa bulijjo kubanga siri waka, wendi si wembeera bulijjo, naye mbadde nyina okutuukiriza olubimbi lwange mukama lwe yampa. Kansuubire nti muwulira bulungi eddoboozi lyeri, kuba studio leero yakyusekyuse, buli kimu kyanjawulo. Njagala kwebaza Katonda kubanga atukoze bulungi, newankubadde tulina we tuyita olumu nga si bwangu, ebintu si byangu, naye mukama Katonda omulungi ow'ekisa atuyisaawo. N'abafuna ebiwundu twongera okubasabira mukama abawonye, mukama abayunga emitima. Ebbugumu lingi ntuyanira kumukumu, nabagambye bulijjo wembeera si wendi, siri waka, leero ndi walala, naye byonna tujja bigumira. Ebbugumu lingi omusana mungi. Njagala okubeebaza mwenna mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Tubadde tusonda ssente ez'okuwa mulwanyi munnaffe mu struggle Sky Soldier. Waliwo n'omuntu omulala eyayongeddeko n'aŋŋamba naye nze Sky Soldier olw'okuba ye wamulangidde akalango nga baagize ntye, kino ekisinga obunene ntye kya Bobby Yanga. So ne Bobby Yanga naye ne mumugattako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abamu ku basindise ne basindika ne bagamba naye tetusobola. Ne Ebenezer naye naye ne muddamu ne mumugattako omulundi omulala. Waliwo yaŋŋambye mbadde mu vidiyo ze enkadde ne mpulira Ebeni oyo ne Ebenezer naye akwatire wano. So bamikwano mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era lwakuba leero mbadde natambuddemu naye mesegi mbadde nzifuna. Mwenna kyemutodde mukama bawo omukisa. Era okuyita wano ku ASP page tubadde tugenda kuweza miliyoni 2 ez'e Uganda ze musonze, zibadde zibulako katono okuwera miliyoni 2 ez'okuwa Sky Soldier ne Bobby Yanga. Nabagambye nja bawa accountability yonna ngirina. So bamikwano mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era olunaku lw'enkya ngenda kunoonya Sky Soldier ne Bobby Yanga mbawe ettu lyabwe. Bambi mwenna ng'olina ky'otodde mukama akuwa omukisa. Naawe atatodde naye ng'omutima gubadde gwagala naye nga tusobodde okyalina ebikulemeseza. Waliwo omwaŋŋambye leero siri bulungi kuba akasana tekannaba kujja, naye nze bwe kajja sente za Bobby Yanga za Sky Soldier wonna wennagira nze ngenda zikuwa. So ne bwe gunaaba mutwalo nga gweguze nja gumuwa, naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusobodde okusonda ssente zibadde zigenda wera miliyoni 2. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Olwo nno ŋŋamba miliyoni 2 zibadde zigenda wera miliyoni 2 ng'eza Ebenezer nga teziriiko. Ŋŋambye za Bobby Yanga ne gundi ze za Ebenezer zabadde zavuddeko dda, z'okutakasa zijja nga zo zivaako. Kati zino ez'ababiri ab'omu struggle, kuba Ebeni tali mu struggle, ali bibye. Now
nkendeereza ku kusinza okwo muganda wange. So bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala, Mukama bampera omukisa. Abatujju ba Museveni bajja nyinza obutazisindika nkya, kale nga sizimusindikira nga tulaba. Bingi nnyo. Bannange, olwaliro Father's Day, bataata bannange, bataata mwenna gye muli bannange, thank you so much. Bataata mwenna gye muli mbagaliza olunaku, anti omanyi ensibye mu buliri nga nebase, ekiyiso kikinkola era nvuddemu kutambulamu kubaako wendagako, sibye nebase nga siri mu modusi bulungi. Ne Father's Day ngitegeeredde awo nga mama Eben yaŋŋamba munnange weebale kuba taata ne mubuuza ate olwaliro nti anti lunaku lwammwe mbadde newunyiza nanebaza okuba taata bannange. Anyway, mbadde nsaaga bingi nnyo ebiri ewaka nga bulijjo. Tuli mu Bible and politics, naye leero tubeera nnyo mu Bible, tetubeera nnyo mu politics, naye nga tutambula n'omulamwa oguba guliwo. Bannayuganda bannaffe naddala abali e Uganda, embeera gye bayitamu nzibu nnyo, mbeera ya kukaaba, mbeera ya kyekango, tewali agirinako kyakuddamu, tewali agirinako ansa, kubanga ffe COVID gwe tumanyi si ono. Owa bodaboda yakedde ku makya nakwata bodaboda ye n'afuluma ewaka n'agenda akola. Zabadde ziwera nga ssaawa 8 n'awulira ng'ali bubi n'agipaakinga n'afa. Kati korona taluma bw'atyo, korona tatta bw'atyo. Bw'oba obadde wakufa tosobola kufuna mbavu zifulumya piipiki n'ogenda okolako ekitundu n'okutukira mu kkubo, tebabalimba. Oyo COVID, oyo si COVID. So ebiri waka bizibu nnyo, teri abimanyi, buli omu abyogerako bugwe. Naye ffe bino byonna tusigala tutunuulira Katonda. Zino endwadde eza social distancing, endwadde ez'okwambala masiki, endwadde ez'okunaaba mu ngalo tezize ku mulembe gwaffe, tezisoose. Kati bulijjo mbagamba nti Bible buno giraba gironde, ne bw'ogisanga ng'eguddawo gironde. Bw'oba olina zigigula nga tosobodde gironda, nga tolina wogisanze, ng'olinamu ez'okulya nga z'ogenda okulya ate zigula Bible, gulako Bible ogenda osula enjala. Endwadde ez'okubika emimwa n'ennyindo, endwadde ez'okunaaba mu ngalo ne social distancing tezisoose ku mulembe gwaffe, ne mu Bible zaalimu naye tebaggwaawo era tebaafa kuggwaawo nno. Kati muleka mbabuulire, njagala mulabe feezi ebbiri ezizze Uganda eza corona, gavumenti zeyita eza COVID. Nkyali wano naye tugendagenda mu Bible, naye mba njagala sagala kuleka muntu bweru. Kyova olaba waakiri mmaliririza mu kunnyonnyola, tugenda eri enkya waakiri n'ensoma ekyawandiikibwa nga nkola continuation ya Bible ekyo kye nabadde njogerako, naye mba njagala ffenna tutambulire wamu tube nga tubitegeera. Feezi eyasooka eya COVID gwe bagamba mbu yajja e Uganda nga taliyo, ng'era n'olwaleero sinakkiriza mwe mumanyi. Omuntu abantu be wajjanjabanga ne bawona, mu World Health Organization nulaga nti okoze omulimu gw'amaanyi nnyo era olwanya abantu bawonye. E Uganda abantu bawona era abaafa baali batono, kabula katono nnyo baabula katono nnyo baleme kufa. Eddagala lyaliwo, abasawo baaliwo abalungi, eddagala lyaliwo ne babajjanjaba. 5 tubasiibudde, 6 tulusiibudde, 97 tubasiibudde, 7,000 bonna tubasiibudde bazeeyo ewaka. Okitegedde? Era ne World Health Organization ne bawa ssente empitirivu kubanga basiibudde abalwadde. Kati olwaleero olw'okwagala ssente
kati abalwadde bafa. Era ffe tusigale nga tukkiriza nti ono covid kiki kye mwajjanjabisanga luli kye mutalina kati. Lwaki kati baganya okuwona ate nga luli baawona? Woolabiranga gavumenti yaffe nti erina ekintu kyetambuza erina kyenoonya. Buli lwekola ekintu ekibi ebeerako kye yeekwasa. Buli lwe mugikurikisaze nga ne mugigamba naye bannange Katumba ono mumukubye amasasi, mukubye waaki amasasi ne mumuttira omwana nti munaye si wano Uganda wokka nti ne mu US bino bibaawo bagwikiriza omuntu ne bamukuba amasasi ne bamutta. Ne mu US gyebiri. Ne mu Ngereza awo bakuba abantu amasasi ne babatta. Kyova olaba ne Katumba wamala waliwo amugwisiza n'amukuba amasasi n'amutta. Olwo bakootinga US. Ate bwe bagamba banaye ku by'okulonda ng'omukulembeze wa USA afuga ebisanja bibiri n'avaako. Waliwo n'afuga ekimu ne bamugamba atukukooye genda. Gwe lwaki totuvaako? Nti ffe demokrasi waffe owa wano ate si ye w'Abamerika. Ekibakwata bakibuukamu, ekibayamba bakyesibako. Joe Museveni ebyokwogera bwe byamuguze yagambye bw'ati nzizeeyo ngenda ndabako mpolampola ku kipulogulaamu kye nkirabako n'ensimbawo akati kuba mba nsumagira tikiri mu makulu. Yagambye bw'ati, yagambye nti olaba ne USA eyina amalwaliro gali ge baalagira abantu bagifaako yonna neewunga n'okuwunga. Abantu batondoka ne bagwa naye ate olwo ffe Uganda abatalina ddwaliro. Ne mubuuza kituufu Museveni Uganda bulijjo myaka 35 tetulina ddwaliro. Yegambye ffe tetulina. Ffe tetulina kakati ffe bwe tufa si mawulire. Ne mu USA batondoka ne bafa bangi. Awo olw'okuba alina bwe yeekweka kati akootinga USA. Wabula bw'omubuuza bw'omugamba Trump bwe baamuli akalulu nga yagenda, gwe lwaki tewagenda? Awo USA tekola. Ye nabawadde ebyawandiikibwa. Kwata wowandiika, kwata peni n'olupapula owandiike ekitabo ky'okukungubaga. Lamentation chapter 3 from verse 19 up to 23. Okukungubaga essula ya 3 olunyiriri olw'19 okutuuka ku 23. Kubanga Uganda tuli mu kukungubaga. Abamu bafa miguwa, abalala bafa bakaba mbuto. Kanso wa Mary bamuddusiza US. Gulo nno waliwo eyamubise mbuno wa Mary afudde naye nga yatuusiddwa mu ddwaliro. So kati Uganda tuli mu kukungubaga. Era kyovula bango olwaleero ekitabo obubaka bwa leero mbujje mu kitabo kya kukungubaga. Tusobole okutambula n'embeera tutegeere nti nno Katonda abeera naffe buli mu mbeera yonna gye tubeeramu. Kino ekitabo kyawandiikibwa Nabbi Yeremiya. Yeremiya ye yawandiika ekitabo kino. So tugenda kusoma olw'embeera gye tulimu, then ogenda gattako ekitabo kya Malaki. Olunyiriri luli lwe nabuulirako luli Malaki 3:6 mwe batabani ba Yakobo temuli malibwawo, temugenda kumalibwawo. Kiri mu Malaki 3:6. Nze Katonda atajjulukuka, mwe batabani ba Yakobo kyemuva temugenda kumalibwawo. Olwo lunyiriri ndumaze okuddayo njaddu nnyonnyola bunnyonnyozi ndumaze oddusoma. Kakati gwe owulira mbadde nkugamba ye waafunira waayita tafaayo kumanya ku balala balumwa. Bwe wajja trend mu nsi nti bannanga abanoonyi b'obubudamu bangi nga Museveni abagamba mmwe mubaleete wano nti tubalemereddwa Isirayiri nti temukayana kuliko ssente nti mmwe mubaleete wano e Uganda mmwe mumpa abanoonyi b'obubudamu nga babatikka nga babajja Isirayiri nga babaleeta e Uganda nga bamuwa ssente.
tafaayo ku kirala, tafa ku munnayuganda yaafa wa waafunira ssente. Era bwe kyali kyakuwona nga bw'owona woofunira credit, abalwadde ba covid baawona mu nsi yonna ne tuba nga ffe tusinga ebyobulamu ebirungi. Katonda abalwadde batandike okubajja mu US babaleete Uganda bajjanjabire mu malwaliro g'e Uganda, kubanga amalwaliro g'e Uganda ge gaasinga okujjanjaba covid-19 mu nsi yonna. Kati olwaliro okuwona olw'okuba tekukyaliko ssente, kati abalwadde bafa. Naye nze ngamba mu bannayuganda, obanga e China watandikibwa covid tetukyawulirayo keesi ya covid, bannayuganda lwaki mutya covid to that extent? Lwaki mulowooza nti covid asoose kubeerawo, nti ezo endwadde bwezo zisoose kubeerawo ku luno? Bw'onoosoma Bible, bino byawandiikibwa si bye ngenda okuyogerako, bw'onoosoma ekitabo ky'okuva essula 3 okuva ku lunyiriro lw'18 weeyongereyo, ojja kusangamu ng'abaana ba Isirayiri baalwala ne babawa agamu ku mateeka ag'abakuuma nti munaabe mu ngalo, mumekinge sure nti munaaba, muteeke wali ekigundi, munaabe mu ngalo muwone okufa. Kati si mmwe musoose okulwala endwadde zino ez'okunaaba mu ngalo, si ffe tusoose, guno omulembe si gwe gusoose. Genda osome okuva essula 3 Exodus chapter 30 from verse 18, ogende ojja sanga wano nabuulirawo nga bamaze okukola akayana. Si weewo nabagamba munaabe mu ngalo. Bw'onoogenda mu kitabo kya Leviticus chapter 13, Leviticus Abaleevi essula eyo ey'okusatu, gendayo ey'e13, gendayo ogisome, ojja kusanga endwadde gye baalwala nga babagamba mukole social distancing, mubike ku nnyindo n'emimwa gyammwe, n'emimwa mugibikke. Nabo bayambala masiki. Genda mu Leviticus 13 ojja kusanga nga Bayibuli bagamba mubike ku mimwa gyammwe, n'engoye z'oyambadde muzooze. Yabawa ne sayini nti bw'olusanga nga lufaanana bwe luti ne bwe luti ng'omanya nti obulwadde bubadde bumaze oddukwata, n'olugoye lwokye. Waliwo we waatuukanga abakola delivery ewaffe gye tuli, ng'aba delivery be batambula, naye nga n'owa delivery bw'aleeta ebintu abiteeka ku geeti, bw'abagenda bijja ku geeti musooka kufuuyira obuveera bwonna ne mufuuyirako eddagala mulyoke musitule obuveera mu buyingize mu nnyumba. Nga Bayibuli yabagamba nti n'engoye ze mubaddemu muzitereke, musooke muzooze, bwe zigaana okutukula ezo engoye muzooke, temuddamu zambala. Kati endwadde enzibu tezisoose kujja ku mulembe gwaffe guno. Endwadde enzibu zibaddewo, nkugambye genda osome Leviticus 13. Ogenda kulaba nga ebya karantini nti mugende mwesibire, bw'oba olwadde buno obulwadde weesibire mu nnyumba ennaku 7 ku 14. Bino byawandiikibwa biri mu Bayibuli. Kati tetwagala batufuule nti eno embeera yakasooka okubeerawo olwo ne Katonda tagirinaako solution. Ebintu ebibeerawo mu nsi nabagamba byasookawo dda mu Bayibuli mu ebiri, era waliwo bwe baabiyitamu. Era leka nkubuulire, ezo endwadde zaawonebwanga ng'omuntu okuwona amala kugenda mu Baleevi, amala kugenda mu bakabona. Kati tetwagala batutiise nnyo kutulaga nti olwo covid yasembayo okuba ow'obulabe ennyo ne Katonda tamulinaako solution. Obanga Abachina bo baawona corona, lwaki tulowooza nti ffe tugenda kumalibwawo nga bo be basooka okuba ne corona? Abantu ebitundu 9 mugenda kufa, abantu ebitundu 9 ku 10 abalwadde covid bw'aba gyali mugenda kufa kutya. Njagala mbabuuze, lwaki mwerabira okuba nti bali abasooka okulwala lutu eri baawona? Lwaki mulowooza nti ku luno mugenda kufa nga luli baasiibula? Kale tukkiriza tugendedde ku siyole yaabwe, baawonanga. Bwe baba baawona, lwaki mulowooza nti tugenda kufa?
ye mugenda kufa nani bagenda kufa nani covid abadde watambudde ensi eyitali bawona bwe yajjangaze n'abaluma bafuna solution abasaba basaba abakola ki naye nze kyembagamba mu bayibuli bwe tuba mu bayibuli endwadde zino bazirwala Katonda n'abawonya muwulidde obujulizi katuleka mbabuuze bwe babanga batukakasa nti obulwadde buno bw'oba obulina mu ngalo n'onaaba sabbuuni buwona kati lwaki mulowooza nti sabbuuni bw'aba asobola okuwangula akawuka Katonda tasobola kawangula mwagala kuŋŋamba nti sabbuuni w'amaanyi nnyo okusinga Katonda naye batutaddemu fiya jjo nabagambye buli kintu kyonna e Uganda buli ggulire yonna balyetoolooleza ku covid buli kintu newe kitajjira embaga gundi akoze embaga makeke kakati ate embaga abantu babadde bangi naye ku lwa covid-19 ne basemberayo erike mabega ne bava okumpi gundi okumpi n'abagole kati neweebuuza awo covid munyigawo waaki covid bamunyigawo kutunda kufuna attention nammwe ne mumuwa attention kyovula abantu omuntu olulwalamu atandikirawo n'okuziira tati munanga afudde aziira afudde tassa kubanga yakirowoozezzaako jjo netiwaka yantawaanyizza ku vidiyo y'eggulo gye twasomye ekyawandiikibwa kya Zabbuli 23 nga Zabbuli 23 agamba Mukama gwe musumba wange seetaagenga nti ongalamiza ne ku ddundiro ery'omuddo omuto ontwala ku mabbali ag'amazzi amateefu okomyawo emmeeme yange okomyawo emmeeme yange bannayuganda emmeeme zammwe zigenze emmeeme zammwe ziweddemu amaanyi mugende wa Katonda tugwe mu maaso ga Katonda akomyewo emmeeme zaffe tuleme kulowooza nti covid talinaako solution ng'ate batugambye ne sabbuuni asobola okujjawo covid bwe kabanga akalwadde kamaze nze mŋŋamba mbuuza bubuuza covid bwabanga bwantebuka mu ngalo nemba nga mugize ne mulya nanyingira mu kamwa olwo mba ndwadde bwe nkuba ekyovu kya sabbuuni nenyikinywa mbeera nti ambuuza mu abasawo nze siri musawo ate covid sabbuuni bwaba asobola okukattira mu ngalo bwe munywa mbeera ntya wamma mwe bannayuganda muwulire tudde eri Katonda Mukama ajja bituwonya kuba n'abaana ba Isirayiri baabirwala wulira tugenze mu kitabo ky'okukungubaga okukungubaga essula 3 olunyiriri lwa 19 Bayibuli egambye bweti jjukira ennaku zange n'obuyinike bwange obusinso n'omususa olwa 20 emmeeme yange ekyabijjukira era ekutamye mu nda yange kansoke nkomekaawo Yeremiya yali abonaabona Yeremiya y'omu ku bannabbi abasinga okubonaabona mu Bayibuli naye wano agamba Mukama nti jjukira nti yajjukira n'olunaku lwe yanywa omususa lwe yanywa ebikaawa omususa gukaawa omuti ogukaawa ngagamba nti Mukama n'emmeeme yange munda mu nze ekutamye yeefunyisa mpeddewo omutima gugenda emmeeme etokooterera emmeeme ye yali yeezinze niyengera sitiru ne mu mbeera bw'eti akyagamba Mukama nti Mukama jjukira nange kennyini nzijukira kakati njagala mbabuuze mwagala kutugamba nti Uganda leero weesinze okufuna ekiseera ekizibu ennyo tetuukangako mu kiseera kifaanana bwe kiti Uganda teyina we yali etuusa abantu ne bafa okusingako wano twayitawo tutya mu kiseera ekyo tulyoke tulowooze nti olwaleero Uganda lweggwawo Uganda ku luno eggwawo ekimu ku kye muba musooka okumanya tetukyalina bakulembeze Uganda tetulina bukulembeze kubanga tuli mu kizibu kya byabulamu oli azannyira mu byabufuzi kati kyovula banga tulemeddwe okutuuka ku solution
nti gwe twawa abeere nga atupulaningira ffe tuwemuwa ssente apulaninge engeri gye tunaatambulamu. Kati olwaleero waliwo omwana yakubika katyuni nga poliisi ejjuza teargas everywhere. Buli poliisi eriko teargas, gundi sitowa zijjudde ziti, naye amalwaliro tegalina oxygen. Amalwaliro tegalina oxygen, naye nga yenna abeera gaasi, oxygen mukka ne teargas mukka. Guli omukka ogulwaza, omukka ogubalagala, omukka ogulumya, Uganda eguyina mu bungi, esobola n'okusuubuzaako China. Singa China ebeera gugiweddeko, tusobola okugisuubuzaako. Naye omukka oguleeta obulamu, Uganda tegulina. Naye tulina omukulembeze eyakwata Bayibuli n'agamba bw'ati, ndi wano nyimiridde bannayuganda bonna nga bandaba, naawe Katonda, ngenda kudifendinga bannayuganda n'okulwanirira obulamu bwabwe okubeerawo. Omukka ogulumya bannayuganda weeguli, amasasi weegali. Omukka oguleeta obulamu teguliiwo. Abasawo tebalina bikozesebwa, abasawo bagambye tetukyalina bikozesebwa. Waliwo abaawa bagambye tusigaza gilavuzi 3. Ezitanasumulwa tulinawo gilavuzi 3, tetulina bikozesebwa. Naye yo poliisi erina ebikozesebwa byonna bye wali olowoozezzaako senga kiba kisaana kutta bantu. Kati ffe tulwana lutalo lwa byabulamu, bo balwana lutalo lwa byabufuzi. Awo we wali firimu. Kati mwe bannayuganda emmeeme zammwe, munda mummwe emmeeme zammwe zeefunyizza. Si mmwe musoose okubeera n'emmeeme ezeefunya. Neya nnabbi Yeremiya yeefunya. Agamba munda munze, ye emmeeme yange yo yeefunyizza. Simanyi kiki kiddako. N'agamba olunyiriri olwabirimu olumu nti njijukidde ekyo kyenvudde mbeera n'okusuubira. Bwe yajjukira olunaku lwe yanywa omususa, bwe yajjukira olunaku lwe yanywa omususa, n'ajjukira olunaku embeera zazaayitamu n'agamba newankubadde emmeeme yange yeefunyizza, naye bwe nzijukidde ebyo n'embeera n'okusuubira. Katugende ku lwabiri mu ebbiri. Leka nsome ennyiriri zonna gundi nzimaleyo tugende mu maaso. Olwabiri mu ebbiri. Kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalibwawo, kubanga ekisa kye tekiggwaawo. Kwe kusaasira kwa Mukama ffe obutamalibwawo, obutamalwawo, kubanga ekisa kye tekiggwaawo. Olwabiri mu 3. Kiba kijja buli nkya, obwesigwa bwo bungi. Yeremiya amaze okutugamba, Bayibuli emaze okutugamba kitabo kya kukungubaga. Tusobola okuba nga tukungubaga nga Sserubogo yagenze. Tusobola okuba nga tukungubaga Nabagesera tetumulabako, yawedde, ye yafudde takyadda. Tusobola okuba nga tulina obulumi emmeeme zaffe zeefunyizza, Kanso wa Mary ali ku kitanda baamubise nako. Balokole fraternity tetusobola okuba nga tukutuse, Bishop Ssenfuma omuntu w'omunda tuli mu kumusabira nti Mukama mukomyewo, komyawo obulamu bwe. Emmeeme zaffe zennyise, kituufu. Naye Yeremiya agambye wakati mu kukungubaga era tetugenda kumalibwawo, kubanga ekisa kya Mukama tekijjulukuka, kibeera kijja buli nkya. Buli lukya ku makya ekisa kya Katonda kibeerawo ate kiba kipya. Masi ekisa kya Katonda, okusaasira kwa Katonda. Omanyi ffe abaana b'abantu tusobola okwesaasira, osobola okusanga muno n'omusaasira.
naye nga tomanyi kituufu kyayitamu. Omuntu ayinza okugamba bambi nkitegeera kyoyitamu, naye nga ekyamazima takitegeera era takiwulira. Naye Katonda Bayibuli egambye ye alina masi, omuntu akusaasira n'ateekako n'ekikolwa, yoyo abeera eyo ye masi. Ayo nakugamba bambi mulabye, bannayuganda mulabye COVID agenda Batate Museveni mutemu, baana bange Museveni mutemu. Oyo aba akusaasidde naye yo si ye masi. Kyeva mbagamba tudduke wa Katonda, tugambe Katonda. Yeremiya agambye newankubadde tuli mu kukungubaga naye tetugenda kumalibwawo. Wandibadde olowooza nti omuntu akungubaga yalibadde tasobola kwogera kigambo bwe kityo. Twandibadde yandibadde ali mu bya tuweddewo bannange. Mama Ebeni azze, Mama Ebeni abatumidde mulabi wamma. Bwali wano bwentunula wano mulaba, bwentunula wali mulaba, bwentunula wano mulaba. Mudde ku kigambo muve ku Mama Ebeni wamma. Katugende mu maaso. Tetugenda kumalibwawo wakati mu kukungubaga. Tukyakkiriza Katonda. Ono Yeremiya yabonaabona. Yeremiya ono bamusibako ne mukomera. Mutaddeko galubindi mumulabe mumunoonye. Bakola ki? Basiba Yeremiya mukomera. Waliwo omusajja mutabani we omusajja baali bamuyita Pasukuli. Mutabani wa Pasukuli yakuba Yeremiya emiggo. Yeremiya yatuukako ekiseera nga takyasobola na kusibirwa luzira kitalya. Nga Yeremiya tebakyasobola muteekayo. Mbuuza bamusibirawa. Ekkomera lye baaliteeka mu luggya lwa kabaka. Ng'ekitalya takyasobolayo. Nga kitalya tebakyamusobola. Luzira tebakyamusobola. Ne bamukolera ekkomera erirye mu luggya lwa kabaka okumekinga sure nti tatoloka. N'okumubonyaabonya ennyo. Naye Bayibuli egambye nti ekisa kya Katonda kibeera kijja. Bannayuganda mumanye ensonga lwaki Katonda waali. Mumanye ensonga lwaki Katonda yasigala ng'entebe ye eri waggulu w'entebe zonna. Bw'omaliriza okubeera nga solution zonna zikuweddeko, nga buli kimu kyonna okigezezzaako kigaanye, ng'amagezi go gakomye, kati kyukodde eri Katonda. Wano bannayuganda wetuli ate Mukama atuwadde n'ekisa temukyakeera kukola. Duli tubadde tubagamba bannange mufukamire tusabe tunoonye Mukama nti bannange nnyina omuntu yangambye nkeere ku dduuka ayagalayo pieces 2 ez'empale jeans empya ez'akafuluma. Kati nga gwolina kuzuukuka oyitemu buyisi mangu odduke ogende kubanga oli ava Kasese agendera ku basi ye Kasese esooka asuze wano nti ayagala pieces 10 eza jeans eziriko damage. Kati gwe tolina budde busaba kubanga waliwo ayagala pieces 10. Oyo n'ayitamu buyisi bwati mu nnyumba n'agenda nga tasabye. Ono n'omugamba munnange tusooke tusabe omukyala n'omugamba munne tusooke tusabe nti emmotoka ezikera mu wino ezireeta ennyaanya tezikyalabika ssaawa 9 ziba zituuse. Kati nnyina kufuluma ku 8 nziruke wano wa bodaboda antwale ngende nsanga emmotoka z'ennyaanya. Ate omanyi biringanya takyalabika n'entula nti kasubi babitikula ssaawa 8 ez'ekiro. Oyo n'ayitamu n'adduka n'agenda tasaba. Kati tufunye chance munaaba ne mukeera ne munaaba ne mwambala ne mwebaka ne muzuukuka ne munaaba ne mwebaka. Kati musabe kubanga luli mubadde mukeera ne munaaba ne mudduka ne mugenda. Kati ozuukuka mu buliri n'onaaba n'oyingira obuliri. Mukama atuwadde ne chance ennungi bw'etyo ey'okumunoonya mu mazima ne mu mwoyo. Akyatugumya agamba temugenda kumalibwawo. Yagamba if you turn back to me I will turn back to you. Why don't you turn back to him?
muleke ffenna tutandinge tudde eri Mukama. Mwe bataata ne bamama musituke mugambe abaana bammwe mubagire basabe. Ffe waka taata yali yatuterawo etteeka yatugamba bw'ati, teri kujjula mmere nga temunnasaba. Era bwe mulaba wali enva nga zitandise okuttunka ekikka, zitandise okutokota ekyovuyovu kiweddewo, ewaka nze nali nkulira okusinza n'okutendereza. Nga mbayita tugenda kubanga essaawa y'emmere etuuse, nze munnange nze onkola bubi bw'ondyako emmere, ekyo kyo tuba tetujja kukkaanya. Nga mbagamba banaye musooke mujje, wallahi nga tetusobola kulya, era ne bw'aba taliiwo n'abasanga nga mulya. Mumaze okusaba mutendereza ne musaba nti ye tumala kutendereza ne tusinza ne tusaba, ye tafaayo oba mutendereza kutuusa mukolo mbu musobole okujjula, ye ayagala kuwulira waka nga waliwo ettendo. Awo ne mulyoka mulya emmere. Kakati okunaaba okusooka kwe kutaaliko ogundi, kati laba bwagenda agula akativi awaka black and white. Kati ate eyo TV yo atanaaba yatagiraba. Okwekkana nga ndi forced okunaaba kuba nze nali saagala bintu ebyo byakwebonyaabonya, weyiwako amazzi ekyangu kikalabula kikozza nyembe nga sinaabye. Kakati ate okunaabako yakuleetako kakwakulizo kalala. Atanaaba tayingira. Twalina eddiiro limu nga ddyo yali semintinga, era nga ddyo twalibatiza eddiiro lya seminti nga ye wali TV. Kati eyo yo togendayo nga tonaabye. Awo nange nembeera forced okunaaba. Kati ne Katonda atuteereddewo tubeere forced okunaaba, tugende tulabe TV. Mwe simanyi owulira ossa bubi, simanyi tokyasobola kussa, simanyi owulira ennyindo zikubalagala, bw'ossa bw'oti owuliramu obuntu olinganga anoonya sweet Pepsi, oyo COVID. Totandika okusaba oti ng'owuliramu obuntu olinga anoonya sweet Pepsi, ate tonnamunuuna, gweva ku sweet Pepsi ono w'ennaku zino gwe bakipulakipula. Edda twanuunanga sweet Pepsi ng'aleeta n'amaziga. Olaba ne soda wakakati tayakyakaabya baana, ffe twanywanga soda nga lw'omunywako lw'okyalako ne bakuwa ka soda. Ng'etteeka ateeka okuyita mu nnyindo. Ng'etteeka Coca-Cola ng'omunyana n'alyoka kuyita mu nnyindo n'owulira n'ogamba soda. Ate nga tumwagala. Soda nga yatubonyaabonya ng'awooma neyeba naye nga soda afumita, soda akambuwala n'anywa. Soda w'ennaku zino takyakambuwala. Ebyakakati nkugambe gwe bwokera ku makya n'owulira obwo obuntuntu ng'obwa sweet Pepsi, manya muli butoola ne COVID. Naye si y'enkomerero. Bayibuli egamba nti Katonda yabagamba kituufu, yabagamba temwesiigasiiga eyo n'endwadde nti buli omu teekako masiki, munaabe n'engalo. Ate bw'oba owulira ng'obulwadde obufunye, genda weggalire mu nnyumba yo ennaku 7 ku 14 mwe babatadde mwana mwezi 42. Ate bwe mukwatayo era mumekinge sure nti temukwatayo, ebyo tataffe yabitukola. Yagamba nga ngenda kukuba kibooko 5 aga ate nga azikukuba. Ffe n'ebyeddembe simanyi mbuna eddembe ly'abaana, eddembe ly'abaana we lyajjira taata yatugamba mmwe ku baana be bagamba simanyi eddembe ly'abaana mmwe temuliiko, temuli baana ba Museveni, muli baana bange, nja bakuba. Era nga yakukuba kibookozi bwakugamba 5 n'okwatayo ziri ziba zifudde, akubako 7 n'okwatayo n'addayo buto kwemu. Ne mubeera ogenda okumaliriza nga 7 n'ogamba senga nagumye nankuba 5, osooka n'okalaawo n'ogumirira n'oguma tokwatayo nakuba 10 n'okwatayo ne zifa. N'omubuuza ate ng'obulumi busigaddewo, ezo zifudde. Kati omusajja yabawaana mu mmeka ne mukwatayo, ezo ne zivaawo. Kati mwekamba bulire tuyina solution 2. Tuyina kukola ng'abagenge bwe baakola.
tulina okukola ng'abagenge bwe baakola. Abagenge baakola batya? Abagenge baagamba bwe tutuula tufa ne bwe tutatuula tufa tugende. Kati tusalewo naffe COVID tumuzanye byabufuzi kubanga ye azanya byabufuzi. Olunaku lumu Honorable Kyagulanyi yagenda US n'abeera ku Voice of America ne Shaksali n'amubuuza naye singa Museveni alemerako kubanga si gwe gusoose okumuwangula n'alemerako. N'agamba bannayuganda ffenna tujja situka tulwane. N'amubuuza ate bwe tutalwana. Kyagulanyi yagamba bw'ati, His Excellency, bannayuganda mwenna mutegeere bwe kuba kuwangula tujja kuwangulira wamu ng'abawanguzi. Bwe tunaalema okuwangula ne batubba tujja kubeera wamu ng'abasiru. Nga bafuuzi abasajja bakeere ku makya bazindeko Kampala batugoba emisinde be bagoba bataata bamaama abalina n'abaana ewaka. Kati neebuuzaamu gwe musajja gwe yadduse gye emisinde omwana we yatudde atya ku TV n'akulabanga odduka marathoni mbunna abasirikale bakugoba. Kyagulanyi yatugamba bwe tutalirwanirira ensi yaffe tujja beerawo ffenna ng'abasiru. Bwe tunaawangula tujja kuwangulira wamu ng'abawanguzi nga ffenna tulina omudaali. Kati tulina okukola ebintu bwe ebiti tugende mu maaso ga Mukama mutuule mu nnyumba zammwe temufuluma musabe mwegayirire Katonda. If not tusituke omulundi gumu ffenna tugende tulwane ebyobufuzi kubanga omusajja byalwana tebifaanagana na byabulamu. Bakwata abantu bonna simanyi ku nsalo gundi ku nsalo ya district mwenna ne babateeka wamu bwe muti gwogenda wakabalole nze ngenda Gindi nze ngenda Mityana mwenna nga muli awo ate ng'amateeka g'obulwadde gagamba social distancing. Bagambye emmotoka tuzigadde kubanga ne mu mmotoka mulwaliramu obulwadde mubwesiigiramu. Abapoliisi bo ne bajja ku kkubo ne bakola takisi kati wakubireko mu ngalo kakati baleeseeyo omusajja mbuno baamukutte. Bo bazanya byabufuzi ffe tulwanirira byabulamu tebikwatagana kyova olaba ffe tubonaabona. Mukitegedde? Kye tulina okusooka okukkiriza kumanya ki kye twagala tulyoke tukirwanirire. Tusituke ffenna tugende tulwane. Muleka mbabulire Museveni njagala mulabe Uganda nga bwetambula kati. Amaanyi ga Museveni gali luddawa? Amaanyi g'omukulembeze yenna mu nsi yonna gabeera mu bantu. Kati njagala nkuweba n'abantu babiri obaweeyenge ani nannyini Uganda. Njagala otunuulire Museveni without emmundu. Museveni without UPDF and police. Ate tunuulira ne Kyagulanyi without UPDF and police ani president wa Uganda. Kitulina okusooka okutuula tukole abasawo bakiyita diagnosis akutuulako n'akukebera wenna bakiyita diagnosis wenna n'akugamba mukwano okusinziira ku kyendabye etya wagwawo. Wano mbadde mu vacation nga nzizeeyo ewaka. Omanyi omulembe gukyuka. Edda nagendanga nga tulwala nga muzeeyi atuteeka ku ggaali ng'atutwala nga batukebera ng'akukwata nga bakukuba empiso. Nze nali ntya nnyo empiso nakukwata n'akuyisaamu awo n'empi nga 2 gira gwe bakuba empiso ne bakuba empiso ng'okuzaayo ewaka. Nange wano juzi mbadde mu vacation gwe natuuka eka nandoopera munaye ndi mulwadde mbeera wano mpulira nga ntuŋŋununa njijiira ebintu binjijiira binfumiitirira bimbalagala binsiiyirira binnumirira ntuŋŋununa ne mugamba nti naaba tugende mu ddwaliro. Kati yafuuka mutabani wange nange ne mmutwala ne tutuuka mu ddwaliro ne mbagamba wuuno omwana mulwadde alumizibwa atuŋŋununa. Bwe namala okumwogerera ne bagamba nga nange bwe yakolanga luli yasookanga nanjogerera. Bwe bamala ne bakubuuza boy wamma ggwe owulira otya naawe n'obiddamu
olwo nga bakuwadde akasaanikira k'empiso. Abasawo b'edda balinanga keya akakwata n'akafuwa bwe ne kakunyumira n'akuwa naawe n'ofuuwa. Awo n'atandika okukujjako statement nga oli musanyufu kuba ofunye firimbi. Nange ndamutwala mu ddwaliro ne mwogera bwe yamala ne yennyonnyolera awo. Ne bamutwala ne bamukola diagnosis yenna ne bamulumako akantu ku ngalo wano. Gundi ziringa magalo zino eza gundi. Bino ebikondo bya battery bino ebya negative and positive. Ne baluma kuno ne bajjako omusaayi ne bakola batya. Diagnosis omubiri gwonna bwe bamala ne bakamutema ati kakati tulaba bwe tuti. Ekyetaagisa ki? Weetaagisa emitwalo nga 5. N'agamba tufudde. Kati naye n'ayita taata. Olwo naye alina kitaawe. Nampita asiimwe. Mpita asiimwe jangu olabe munnange. Omunaku tafudde kunza ate omunaku afudde ekintu mitwalo 5. Mugamba kale. Kati gwe kola bw'oti genda wali bakuwa emmere. Genda wali bakuwa emmere. Ffe ne tusasula wali. Abaana ne tusasula. Tumuwa lisiiti ye. N'agamba bannange. Omunaku si waakufa. Omunaku si waakufa bannange. Nedda naye nkijje ku kiri omusawo yaŋŋamba tugenda mukola diagnosis. Kati tukwate Uganda system yonna tugikole diagnosis tutegeere obulwadde buli luddawa. Bw'onoobeera omulwadde nga tomanyi kikuluma. Uganda bw'eneebeera bwetyo tutamanya wa we kisibuka tetujja kumalako. Kati wa we tumalirako. Tuyina kumalako nga tumaze okutegeera kiki ekiruma Uganda. Leero nkoledde ku data sikoledde ku wifi. Nga bwe nabagambye nti natambuddemu ndaba wano emponinga nti data agenda kugwako nsigazaako mutono. Tujja kwongereza ku bubaka obwenkya naye Bayibuli egambye tetujja kumalibwawo. Yeremiya akyogedde mu kitabo ky'okukungubaga. Tukungubaga naye tetujja kumalibwawo. Musituke mugende mu maaso ga Katonda buli omu w'oli ewaka saba. Musituke musabe twegayire Katonda ate tumubulire ekizibu kyaffe tukimanyi. Honorable Nambooze yagambye tulekerawo okusaba nga tetwatula bigambo. Tumugambe nti Mukama Museveni ky'ekizibu. Magufuli watwala mu kyamu ekizibu teyali Magufuli. Bonna basookebwako naye twali tugamba Museveni si Magufuli. Eggwanga mwenna musituke ate mbabulira Katonda agenda kukola ekyewuunyiso awe Uganda. Abo abatulinnya ku mitwe mugenda kera ku makya mubawulire nti kati Rugunda ye yayingidde dda Bushya. Mujja bawulira mwenze mbabuulira bagenda kunnyogoga olunaku lujja kukya. Ababadde batukinako bajja kunnyogoga mbabuulirira wano. Omusayi gwa bannayuganda oguyiikira obwereere olw'ebyenfuna byabwe. Katonda tasobola kutuula kugulika kugenda bwe gutyo. Bane mujja kunsonyiwa ntuya nnyo lwa bbugu. Okitegeera tuyina okwegayirira Katonda okusinga bwe twali tumwegayiridde. Mukama ajja tubeererawo. Data agenda kuggwako katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo. Mukama nkwebaziza olunaku lwaleero. Nkwebaziza Mukama olw'Abannayuganda. Weebale Mukama watuwa ensi ennungi. Mukama watuwa abantu abalungi. Uganda wagiteekamu abantu ab'enjawulo, amawanga ag'enjawulo naye nga bantu balungi. Mukama bino ebyenfuna amini ebyobufuzi ebibi bye bireese Bannayuganda okubeera abalabe n'abalabe. Naye Mukama wali watutonda. Wallahi nga Bannayuganda balina emitima emirungi buli atuuka ayaniriza munne. Mukama weebale nnyo weebalire ddala tukwebazizza. Naye Mukama Uganda yaffe weeri yayonooneka si eri. Mukama tulina ekizibu kya Uganda. Mukama waliwo omusajja bali bamuyita Museveni yali tannaba kugwa ddalu. Yakitubulira mu myaka gy'ekinaana n'atugamba Uganda terina buzibu naye abakulembeze abeeremeza mu buyinza kyekizibu. Kati Mukama emyaka bwe gyetoolodde 40 tugenza okukomawo wali ng'ekizibu kya Uganda ye musajja alemedde mu buyinza emyaka 35 n'ekisanja ekiweza emyaka 4 yakibbye. Naye ffe Mukama tukwebaza kuba kino agenda kisesema. Mukama oyo omusajja yakitubuulirira ddala era twatandika okukimanya nti ekizibu ky'eggwanga be bakulembeze abeeremeza mu buyinza. Era bw'okirowoozaako okiraba nga kituufu kubanga mu Amerika waliyo Amerika gye bayita eggulu ly'oku nsi kubanga yo omukulembeze ayinza n'okufugako ekisanja ekimu ne bamuggyako.
mukama eri ebisanja bibiri oba otufuze bulungi todda naye owaffe ne bwatutta asigala yaliko era netukkiriza nti ekigambo kye yatugamba kye kituufu obukulembeze obubi mukama bwe bubonyabonya Museveni bwe bubonyabonya Uganda tusaba mukama ojja otuyambe otuggyeko obukulembeze obubi kubanga ekigambo ekyo wakyogera n'okitugamba ng'oyita mu ye yennyini mukama mazima gennyini Uganda etufuukidde ekikoligo Uganda etufuukidde tanuulu tuyita mu muliro mukama tusaba ojja otusisinkane mukama tusaba ojje onunule Uganda tuli mu kukungubaga olwaleero mukama ekayunga bali mu kukaaba ekawempe bali mu kukaaba ensi yonna bali mu kukaaba wuliwo bali bbungu omuntu wabuyakedde mulamu bamusanze ku muguwanga alengejja mukama abantu bafa nga tebalwadde waliwo abaana batutte kitaabwe kumukebera kugulu okwali kwamenyeka bamubaddiza nga mufumu nnaku 2 mbu yafudde covid kyekiri e Uganda abasawo batugamba mulekerawo okujja mu ddwaliro kubanga mu ddwaliro babattirayo naffe siffe tubatta naye abaliwo baatuwamba be babatta tulaba mukama kyekiri e Uganda naye otugambe newankubadde emmeeme zaffe zimalibwawo zeefunyizza munda mu nnyama zaffe munda mu bulamu bwaffe emitima gitokooteredde bayibuli egambye tetugenda kumalibwawo mazima ddala mukama tugenda kumalibwawo mukama jangu otusisinkana Uganda mukama Uganda tukwetaaga nnyo mukama Uganda tukwagala mukama jangu otusisinkane tununule ku luno mukama jangu otuyiseewo mukama bajjajjaffe wabayisa mu 85 okuva mu 5 okutuuka 86 bonna wabayisaawo mukama naye naffe tuyiseewo ku luno naffe bazzukulu baabwe tutuuse mu kiseera kyekimu mukama naffe twagala otuyiseewo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna mukama guno si gwe gusoose Uganda okubeera wano Uganda wano twabeerawo dda baali bakunkumuseeko naye mukama nojja n'otabaganya kuggwaawo naffe mukama tutaase tebamanyi kiddaku abasinga bafa kutya mukama bannayuganda batidde covid bo babagamba mbu tebibangawo naye nga mu kitabo kya Leviticus balwala ekirwadde n'obagamba bateekeko masiki n'obagamba bagende mu karantini ennaku 7 ku 14 ono omusajja ye yakisusizza olaba gwe wagamba 14 ennyingi 14 ye yabatutte mwana mu 2 ate olugira akomawo bakatandika nga bakatambulako 10 n'abongerayo 4 mu 2 ne wamma mukama kola bwoti basisinkane mu mayumba gaabwe mukama bawonyeze mu mayumba gaabwe mukama mu linnya lya Yesu bawonyeze gye bali mukama kubanga batya amalwaliro mu malwaliro tebasobola kugendayo mu malwaliro tebasobola kugendayo mukama naye bawonyeze waka mukama bawonyeze waka ayi Yesu basisinkane Bayibuli etugambye nti ekisaakyo kibeera kijja buli lunaku buli kumakya omusajja Yeremiya atugambye mu kitabo ky'okukungubaga nti ekisaakyo kibeera kijja every morning buli kumakya ozuukuka n'ekisa kirala tuzuukuko tuwadde ekisa kirala mukama bannayuganda bawe ekisa ekyenjawulo waliwo abaagala ekyokuwonyezebwa mukama waliwo abaagala ekyokulya nga bo si balwadde era ewaabwe mu kyalo ewaabwe covid tebamumanyi tebamuwulira nako n'amawulire tebagamanyi wabula babagambye temuddamu kutambula wabula tebalina kyakulya bo baagala kisa kyakulya bo baagala byakulya mukama babwe ebyokulya waliwo abalala nga bali mu nnyumba nga bamu ku bo balwadde bo bamaze dde okulwala bye batamanyi waliwo abamu nga omuntu waabwe bamuwambye bamututte mbu agenze mu ddwaliro ate nga ku mulirwano wo baaziiseewo omuntu y'omu bw'atyo kati bali mu kutya baagala kisa kyabwe kirala Bayibuli egambye nti buli lujja obeera n'ekisa kirala era buli muntu omuwa ekisa kipya mukama bannayuganda bawe ekisa bannayuganda basisinkane mukama bannayuganda basumulule mukama ekikulu mu byonna bannayuganda bazzeemu amaanyi bagume baddemu amaanyi bagume emyoyo bannayuganda emyoyo gyakutuse buli omu ekigambo ekimuli ku mutwe korona naye mukama wayogedde naffe watugambye ogenda kuwoolera eggwanga mukama wakyogedde wegambye ogenda kuwoolera eggwanga mukama olw'omusaayi gw'abantu oguyiise mukama ogamba nti abantu bange babajja mu mayumba babajje mu mayumba ne babatwala ojjuwa omusaayi gwabwe nti ogenda kuwoolera mukama weebale mukama woolera ffe tetujja kwogera bingi mukama wagambye walabye abantu bo nga babajja mu mayumba nga babatwala ne bayiwa omusaayi gwabwe kyavudde mukama wako mukama jangu owoolere eggwanga
era mukama bannayuganda amaaso gaabwe gali ku ggwe. Nkwebaza mukama kubanga oyongedde okusembera kumpi gye bali, oyongedde okubeeraga mukama. Leka buli ali eyo ng'akwesize afune okubeerawo okwo, buli ali eyo mukama ng'akwesize afune okubeerawo okwo mukama. Leka basumululwe mukama. Mukama kati ndowoozaamu omuntu aluma okuzaala olwaleero naye nga tamanyi na RDC gy'asula, naye ate nga babaganye okutambula. Naye gwe Katonda azaaza ensolo ku ttale, nsaba obazaaze mukama. Waliwo ababadde ku ddagala nga bo bamira ddagala lya siriimu nga terimuvaako, naye bamuganye okutambula, abadde alijja mu disitulikiti ndala, kati CD4 ze zonna zigenda kukka. Mukama baboostinge gwe mukama, boostinga CD4 zaabwe mukama, ziddemu baddemu amaanyi. Red blood cells ne white blood cells zaabwe mukama ziddemu amaanyi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Mukama sumulula bannayuganda, mukama sisinkana bannayuganda. Bayibuli tugende nti olina ekisa kirala buli lunaku. Mukama bannayuganda bawe ekisa, obagambye tebagenda kumalibwawo. Mukama bannayuganda baleme okumalibwawo. Mukama bannayuganda obasisinkane, mukama bannayuganda obasumulule. Mukama lwaki bannayuganda bafa, lwaki mukama bannayuganda bafa bwe batyo mu linnya lya COVID. Mukama tusaba oswazeeyo omuntu omu, mukama leka omuntu afulume. Waliwo omwana bamusanze mu studio ye ne bamufumita ebiso mu bulago ne bamutta. Mukama twagala olunaku lumu oswazeeko omuntu omu ng'abadde atta omuntu. Mukama tubakwate, tubalabe, tubategeere mukama, bayambule mukama, babe nga balowooza nti bakibaze bulungi, naye mukama obabikkule. Mukama tubikkulireyo abantu abo mukama. Lwaki beekweka nnyo bwe batyo tutabategeera? Mukama batulage, bajje nga balina gwe bagenda okukuba amasasi, mukama tubategeere. Mukama bajje nga balina gwe bagenda okutuga, mukama tubategeere. Mukama tutaasi, mukama wayogedde wagambye bajja abantu mu mayumba ne babatwala okubatta, era mukama watugambye nti wakirabye. Mukama watugambye wakirabye. Bannayuganda katweyongere okukukaabira mukama. Wayogera olunaku lumu n'ogamba bwoti, ng'ogamba abaana ba Isirayiri nti amaziga gammwe gatuuse ku mmeeza yange, amaziga gammwe galinnye ne gatuuka wendi, kati ngenda kukka okubasumulula, ngenda kukka okubajja mu Egypt. Mukama wuliriza amaziga ga bannayuganda. Mukama tugakaabidde emyaka 40. Ate wakiri mukama twandibadde nga abeebweru be batubonyaabonya. Senga babadde batutta babadde bava Kenya, senga babadde batutta babadde bava ku nsi ez'omulirwano, naffe mukama twandyerwanyeeko. Twalisobodde naffe okukwata amajambya ne